naye mulabiti ekintu naye agenda kikuba tasine ku bini Nwagi sijja gamatu na spicy tajja kikuba olw'ensonga ne muki muyimbi waliyo awagira gulavita nga tawagira spice waliyo awagira spice nga tawagira gulavita ate we njogera okyabakama nga kyebogedde nti kamii tajja kikuba kamii asobola kikuba nasinga tukubini Nwagi kuba oli dale gente musajja sigamba nti nobaka miri muwagira nti nobalwa kuba nti lwalinnya ne kamiri ekintu kyakiteeka ku yale bwe yawagira okusinziira kuba n'abayimbi gulavita ye ekintu agenda kikuba tokusinga ku spice njaga aina nyimba ziringa nya satu wao ezi chikuba to sana kuzawe nya gravity chintu cha agenda chikuba chijuza wanji agenda chikuba chijuza o wansonga chintu gravity agenda chikuba chijuza agenda chijuza yakubi wano ya nyama elimu yetalia talabanga kunyama elimu gumba tubala wagenda kuchikuba kuba buli verse buli musevu ebi bimba biulira kat spice oyo naso lokwa de chokubiri Spice da na jau kola unaji shia kose. Hey, aja chikola. Na ya weza bantu ya wezeza. Hey, aja weza. Ate King Michael. Aha, bagwada. Wanji? Bagwada, bava koko mulembe. Kamiri yali geza gezeza kwenye hati na wao. Abaka diye. Okay. Balikira ba vupuka. Na wapa chukube. Amanya gafu? Amanya kisige Paul. Yesevo. Okay. Mbera wa numasana fu. Okay. Kitaka stage boda boda. Okay. Yesevo. Amaziba matufu. Awe chine chi yae change chi... Gravity. Gravity. Chechi inzo kumba. Kumba na uuma anga Nwagi kwa yaba. Kumba uraba. Nwagi tuwa netu mulindi li debanga. Okay. Nwagi tu mulindi li de. Atuwe yo kafisho na inga tachikola. Oshengela. So kati... Gravity, yayinza okudamu okukikuba n'ekiwuuma. Ate spice mulungi naye ate tasobola ayinza obutadamu. Ayinza obutadamu okukikuba n'ekiwuuma nga Nwagi bwe yabadde. Then yalibaddeko omulala nga alinako kukumanyi yalibadde kamiri naye kamiri yoni kati emyaka gye giweddeko. Kati baana be baliko. Yesevu. Wansonga kintu spice takisobola. Spice sigambe takisobola. Spice asobola okukikuba. Naye tasobola kuweza. Naye tasobola kuweza wini Nwagi nga bwe yabadde. Kati ayinza okukijjayo. Ye gravity omuntu juu. Yesevu. Ate King Michael. King Michael bakadde abo bagwako nawe. Bagwako. Wanji? Bagwako. Amanya gafi. Kisige Paul. Masanafu. Banti kati naku zino, music bamutegedde nnyo, wini Nwagi ya kuyeru gogo na ajogoroza. Era neba zaba agenze wa wini Nwagi nebamu wagira, nange nabadde yolo akubasa performance. Na ye mpozi challenge je nalabyewo, beba yimbi bano, aba awanise ya bagenda okuddayo. Kati nga gula vito omutujju, Spice Diana, Dr. Jose Kamilioni. Kubanga, aba yimbi bano, tuino kumanya antili, wini Nwagi wabaya chukubienga mukazi. Najuza abantu lugogo teriye yali ajikoze wo challenge yatuuziza abantu wansi ne bajjula nga tochayawula VIP na ordinary ne batula neno madala waggulu kati wini Nwagi kye yakoze Spice Diana mwanyi nazo ino kirwanire nnyo banga uli mukazi munne muganda nga gravity omutujju oyino kirwanirire nnyo Dr. Jose Kamilioni go omukuba atandika okuba nti abayimbi mu bakkiriza nti ne bana Uganda basobola okuba lugogo ne bagisuula nobadde tokikolanga nga wini Nwagi bwe yakikoze pozi kye mulina okwerwanako mugabayo ku tikiti bazachi abijeje mu ndongo tukimanyi twabikolanga nze ne mu taxi bagabayo ki bagabayo ku tikiti ezobwerere challenge nga wini Nwagi obo bubadi nabukolanga fe mu taxi jukira nyonze nasikanga lujati ulira loni nge moto keno wati wali basabaze musoka ni mtu uzamu abasumali abasumali bana badereva nga taina moto kane nga wali yao obana abaina moto kane nga tizina bakutuka kutika ne mtu uzamu ko kubasabaze ona jana alowoza muli mwabachi abantu kwetu wala banganga botula muli mwa ngege eri kumpi kujula abafuruma kati ne kuba yimbi mu ndongo osobola kuba tikitize nku miezi obe omutwalo nokugabira ababoda nojja ono mbutale nogabira aba mama nachi nga yandi badde ayagalogende lugogo nenga taina sente za achi za tikiti nosobola chikola chi okuchijuza ne omuntu eyansesezza ye King Michael King Michael lwamaze okulonchinga gundi yeri sidiye ya nyimba 12 nagamba ti aina yajja lugogo bannayi abayimbi abamutuleke muganda wange Michael mugwanya badde Uganda babalaba endongo nabo sobo balina abantu bebawagira tulaba nange mu comedy kati maliachi wabawa nise lugogo nze sigenda nyine nsonga zange nakwa wokabirira abantu nze nakwa wokaba amaziga ati bannange munkoze eki kati nteka mbine bifobia katola banze sigenda lugogo nteka kujojina
Geba manye wafika suri. Bela straight. Kachote geza King Michael gugota jisobora. Njaka tobu zaabu za kuranda. Gaga mburi. Baba njini olimu na mauli. Kufido musta ya funa abantu bameka. Okay. Ndooza za abantu bafe. Kuchivuru vya cricket oval. King Michael chemanyi. Asobola okujuza. King Michael babanga imbi de miaka. Emiaka tujigena mkumi neta anabili. Buli mwaka ino kubanga bada inawo abawagizinga nga lukumi. Aba mwagala mulo. Mm. So mbobaga tamiaka kumi gwe mtuwa la luku ajikupa. Ande chizi mubira muna ababa fagwe nguruza bachari bala mkitegira. So. Kale, those are opinions of people. The show was massive. First of all, where does this place Nwagi now? Wini Nwagi? Echisoka. Stacha. Nwagi abadde ayimba emyaka gyonna nenga tebamu.